Kale, wali kuyugana nalesa amanya nzise gamulishi. Na wakola no mkulu, Professor Edgar Wikiri Kusali. Yee, wawata liyakari la Professor Jakunga Amandi mojiye kune enze ni mwade. Kale, nga tuta andika, ntuse na gana kubana nge bituse kubantu mkwano. Abantu banyi nyo bafu mbewa COVID. Elaba la labawa sabu COVID. Elaba la labawa sibwa. Musango msajja na afu mkazi, mteke waka, baba ndewa bodu wata kisoroku wata chako wa naga mwai. Nyo wanampanga yo mutwalo, obebi ni nja kuwe ilawu. Nyo mkazi naga, agundi ya ngamba kone ngana siku divoza angi. Nyo rene mbele liwo, kangendeyo mbalika. Gabayo. Kari, mchisera chineno, ngabicha alieyo, omukuru, nyaka asatu mwe tano, Edison, Edison mwebaze. Ye asobodo kubanga atema atema eyaliko mukyalawe. Olw'ensonga nti bayawukana mu mwezi ogwokubiri omwaka guno gwennyini gwennyini gwe tulimu. That was February ne baawukana. Bwe baawukana ono n'agera n'omwami omulala. Kati omukulu Edison tumwebaze. Edison mwebaze. Yasobodo kubanga ajja mukyalawe mbudde. Ondeko otya? Nofuna omwami omulala. Bade bamaze mufumbo emyaka etaano weddu. Kitegeeza nti obufumbo bwe bwabadde butambuddeko akabanga katono. Naye nga kiva ku ki okwawukana kuneno. Okwawukana kwaliwo olw'ensonga za violence. Domestic violence. Ng'akuba omukyala, amutulugunya, amusibira ebweru, kosa n'okukola ebintu ebirala bingi nnyo. Yesitaza kale ye abadde alanga ky'omukyala agamba nti omukyala ono baakola bonna emyaka etaano era ne basobola osaving omudidi gw'ensimbi gwa sente meka emitwalo 3.5 ebbanga eryo lyonna kyokka ye yasalawo n'azibba n'agera nazo n'omusiguze n'ensirika kanka kuddiremu baakola bonna emyaka etaano n'osobola okusavinga omulidi gwansi gw'ensimbi gwa mitwalo 3.5 kyokka omukyala n'abuukawo nazo n'omusiguze n'agenda nazo wanziba nonno omukyala ono attiddwa amanyikiddwa nga Judith alinaitwe emyaka 3.5 babadde beegoberezeka kitegeeza oli alina 3.2 ono ngaina asatu ndeti nubabanga befuna Judith alinaitwe yatidwa nono era omwami ono wa mazumutta nagenda ku polisi ne yeripoti nga meno wena wena bibadewo kuchalo chantamba kuchalo chantamba saidize yo mbarara bino wena wena we bibade kale omwami yarabiseko ku polisi ye Bubale police station ereyo mbalala Bubale police station kusawemu yenyini yo reguru ne reportinga naga ndizo mchana musse nange nefuna ekintu ekingamba naye wette wejewo nene ngaba sijja kujja unze kanzi ne reportinge mumazi nsonga ziya wadeze ezo twakola funa emyaka 5 nduko ndo 3.5 kitegeza buli mwaka era kola mwe mitwalo musambu roughly musambu kadata maliza andekawo andekerani nange ku kusalawo ne mujjawo bwe mazo mujjawo kati nzize mubeeko kye munkolera bye bituuse ku bantu mukwano omuntu ogera n'omusuubiza nti nkwagala paka ngaleke Victoria maze kalira nkwagala paka ngensene maze kugwa okufa kwe kuli twawula okufa ku bwawudde naye musajja gwe nenawe okuleka nga tewazaalibwa na muntu abantu banoba in fact fa basajja fa basinga n'okukola ebyo ebintu n'olekera omukazi abaana bana ku bataano n'onoba n'ogenda n'owasa omukazi omulala omukyala ono takulumba gy'oli kutuusaako obulabe oba kutta n'asigala ng'atoba n'abaana be kusaba bulungi nnyo kati omuntu waba agenze n'emirimu gya 3.5 owulira for 5 years nga wabadde muzize musevinze omuntu akwata just mitwalo 10 buli mwezi nabanga awa omukazi sente z'enviri aba bayinamu
kuba batayina amaaso anoleke okumwe kitundu n'obutamuwa. Naye mitwalo asatu mu etaano oyina emikono, oyina amagulu, kikyakututteko. Tu agenze because obadde omukuba, obadde omutumukumi. Weebuuze omuntu w'otuukira okutta mukyalawo. Kitegeeza w'abadde era abadde n'enkovu nnyingi nnyo eziri ku mutima kosa n'ezo eziri physical. Watuukira okugamba nti kati kantambule ngende, kitegeeza musajja gwe w'omutami kati gwe toliko kikyamu, tebabaako kikyamu bano. Nkimanyi obeerawo omuntu kati ayinza okugamba ayi naye abo tebaba bokka, babaako ekizibu. Tebabaako kizibu, babakwala gira emize bagikola bategeere. Owulira kulabako nti bamaanyi. So zemba nkusiibula ngakugamba nti beera bulungi, obasula bulungi, mwerabe.